Okay. Uh, First of all, I would like to thank you, the Fourth Estate, for not keeping us in the dark, for joining us here today to tell our story to the rest of the world of what is happening. Yesterday, the police raided my home, intimidated my wife, harassed her, and overturned my home. The military and the police came at my place alleging I was armed, and it seemed like they wanted to plot or fix guns in my house like they did to the Honorable Kyagulanyi Ssentamu in Arua. We condemn these incidents and raids by the military. It is not right, it is unconstitutional, and they should not invade our privacy. If they want in any way to arrest a member of parliament or summon a member of parliament, they should write to parliament, and I will be summoned, and I will come wherever they want me to go. Even if they need me to take them to my grandfather's village, I will be in position to take them. So I want to condemn the acts by police and the military of raiding my home, and the other colleagues of mine who they allege are having military attires. These are not military attires, these are materials of the National Unity Platform. These are our symbols, and this is what identifies us away from all these other parties. We put on red, we put on the red berets, and if at all they think the red berets are part of the military, then the military officers should try to put on our red berets. We have explained to the world and clearly told them that the symbol is what defines and separates us from those berets of the military. We are not going to be cowards, and we are not going to be intimidated by what their aim is of intimidating our families, to make sure that we stop demanding for accountability and also to keep this government in check. We are a registered political party, and the intention is to make sure that they intimidate whoever is in the field, and with the ongoing registrations of our party members to get cards. They intimidated my wife yesterday. She called me and told me there are military officers all over the home. They sieged off the whole area, and our neighbors have called as well, complaining of what went on, which is very wrong. In any way, if the police ever wants me, like I saw Afande Onyango saying on TV yesterday, I'm at home, they can always find me here. They can summon me through parliament. I will be in position to take myself to police. We are law-abiding citizens, and we do not have any case. If at all they think we have any case, let them summon me, and through parliament, I will be in position to go to wherever they want me to appear. But if it is not so, then they are doing everything illegally, and we are not going to accept it. Neither are we going to allow them to continue intimidating our supporters, our leaders, because of the political climate caused by General Museveni. General Museveni, you cannot intimidate us. We are not going to be in fear. We are going to continue to check you and make sure that you are accountable to the people. But as well, we are going to do everything possible, peacefully, to make sure that we restore the rule of law in Uganda, as well to make sure that we overthrow you in that seat, because it is because of you that we have, that our families, our parents are passing through this intimidation and trauma, because you want to make sure that you scare hell out of us, which we are not going to accept. During the checking, what happened, what did they say? Well, I'm informed by my wife that they came in with around 50 military officers and police officers, even with those that were not in uniform. They pushed her in,
and they told her that they wanted to go to my bedroom, specifically because they had some angles they thought I had ammunitions. So they went under the bed and they asked my wife, forcing her to kneel down in my bedroom and asking her where I put the guns. I want to remind General Museveni, we do not have guns. We have the power of the people, and it is those people that are making us powerful, because what we advocate for is for the people and for the good of Uganda and for the rule of law. So when my wife went in the bedroom, one of the military officers, who was very rude, I'm informed, told her to kneel down because she was asking a number of questions. They told her to kneel down and ask her where my guns are. I do not have any gun. If at all they gave any gun to me, they should come and get it. If they did not give any gun to me, they should not expect any gun in my home. After that, they wanted to plant something, I guess, up in the ceilings of my home. But my wife, I want to thank her for being bold enough, for refusing them to go to different parts of my home without her. So I want to, in a special way, to thank my wife for being bold enough to stand firm, to make sure these unlawful officers who had come to invade my home did not plant anything. So that is specifically what happened. They came in, overturned everything up and down, but with the will of God, they managed to get nothing. These are just, they got shoes, just like normal shoes anybody puts on, but now that the military thinks that every type of shoe is theirs, then they are coming after every shoe. I'm a supporter of one of the rally drivers who puts on a black overall like I do, and I normally go and watch him. He took my black overall, they took my black overall that had the symbol of the Uganda flag, because I'm a patriotic Ugandan and I love my country. So I have a flag on my black overall. So they claim it is a part of the anti-police terror something, and they are alleging these are police uniforms that we use in the night to terrorize people. They should come up with evidence if at all they think my face has ever appeared anywhere in terrorizing the people around the communities. But then as well, we are asking for accountability on those people that have lost their lives, and if they have any evidence connected to us, then it should be clear, and they should put us as the law says. Olunaku lw'eggulo amagye gasazeeko ewaka ewange nga bali abantu nga 50. Nabadde nakava ewaka nga ngeze mu lukiiko olw'eggaba olwa komiti eyabadde ezze okukyalira abavubi. Nategeezeddwa nti amagye ne poliisi bisazeeko mu maka gange era biri kunoonya emmundu wamu n'ebyambalo byago. Mukyala wange yankubidde nga bamutadde ku lawudi ng'afukamidde mu kisenge we bamugambye okufukamira, nga ŋŋamba nyanguweko mangu nzire ewaka. Nti amagye ne poliisi bazze kubye geeti, omusirikale wange olulingizza ne basindika geeti ne bayingira. Olwayingidde ne babaako ekipapula kye bamulaga ate kye nga bamugamba nti arrest warrant oba court order. Ne bamugamba nti bo bagala genda mu kisenge kyange era bayina we basuubira we bagenda okujja ebintu bino. Kyannaku nnyo nti ebintu bino bye babadde banoonya tebaabisanze. Naye
tuyina information nti nga bwe bakola president waffe Kyagulanyi Ssentamu Arua bwe bamuteekako emmundu, singa bansanzeewo mwandiwulidde musango gwa mmundu, kubanga mukyala wange we yabadde abatwala mu kisenge nga kkiriza, kubanga kwabaddeko OC station w'e Kabalagala, we yakkiriza okubatwala mu kisenge bayagadde okusigala mu lukuubo. We bayagadde okusigala mu lukuubo n'abagamba nti bwe tuba ffenna tetuyingira sigenda va mu lukuubo, mugende mweka mu kisenge. Awo nno bakkiriza okugenda naye mu kisenge. We bagenze mu kisenge, we babadde batankuula ebintu, n'abuuza lwaki ebintu ebimu babisuula tebabikebera bulungi. Omusirikale w'amagye kwe kumugamba afukamire. Omusirikale w'amagye we yamugambye okufukamira, kyava nkubira essimu okuntegeeza biki ebigenda mu maaso. We tuba tuyina omusango gwonna ng'omubaka wa Parliament, nsuubira nti poliisi n'amagye biina era bimanyi procedures mu ngoberera enkola ey'amateeka mwe biina okuyita, okuwandikira olukiiko olukulu olw'eggwanga okulutegeeza tunoonya Honorable Nyeko olw'omusango guno oba okumutebereza okuba na kino. Awo nno ne neesitula ne ŋŋenda ku poliisi okusinziira ku samoni gye baba bampadde mu mateeka g'e Uganda nga bwe gagamba. Newe baana beetaagisa nze kubatwala mu kyalo kyewaffe eri jjajja wange nga balowooza nti entereka ebintu. Singa bayita mu makubo amatuufu nja kubatwala, kubanga ge gaba amakubo amatuufu. Tetugoberera amateeka era tetuyina kintu kyonna kye bagamba kyabwe. Nategeezeddwako nti babadde banoonya ebyambalo, baatutte engatto zange eza Django ne batwaliramu ne ovulo yange ya bbulaaka nga bagamba ya anti-terror unit ya poliisi. Naye olw'okubanga bo baawukana n'omulembe, buli lwe balaba engatto ng'eriko ekisika ekiwanvu nga bo balowooza nti yaabwe, bagenze mu maaso ne baagala okutwala engoye zange ebitengi ebya white nga bagamba nti nabo bya poliisi. Kati naawo Munnayuganda yenna anangoye nga lufaanana empale n'essaati, kubanga ebitongole bya General Museveni bikyusizza uniform almost mu buli kala, bajja kutandika okuteebereza nti uniform ya poliisi oba y'amagye. Naye tujjukiza gavumenti ya General Museveni nti ebyambalo bino oba ne uniform ze twambala ezaffe ez'ekibiina, zaffe ezitwawula ku bantu abalala. Ekitwawula bereti yaffe eno gye twambadde ye ssimbo, ake kabonero, era oyo yenna alowooza nti munnamagye asobola okwambala baleti yaffe ng'awoza yiye, then bandisobodde okwambala ku yaffe, awo nno ne twawula oba yaabwe. Naye etteeka lirikkiriya ligamba ssimbo yeyawula ekyo ekyoli n'ekyono. Ffe twambala kale emmyufu oba twambala ovulo emmyufu kubanga bamakanika nabo balina ovulo ze bambala ezitaliimu kwawula mu kala. Naye ate ffe kala yaffe yeye mmyufu. Bwe tuvaayo ne twambala engoye ezifaanagana wansi ne waggulu teziba zifuula za magye. Se nno tulowooza nti olw'okuba nga tugenda mu budde ebyobufuzi, ebyobukulembeze wamu n'ebyakalulu, gavumenti etandise okukola obukodyo bwayo. Mu kitundu kino kyennyini baakutte kansala atwala ekitundu kino Katuluntu Goodi, ye we bamusanze ne bereti ewaka. Naye ndowooza babadde bamanyi era nga bagasse nalabyeko ku charge sheet gye bataddeyo ku mikutu gyabwe egy'emitimbagano egya poliisi nga balaga bannina era nga balaga abantu abamu babasanze n'amasasi, abalala basanze n'ebyambalo by'amagye. Naye ate ffenna tukimanyi bulungi nti ennaku zino poliisi ne gavumenti n'amagye bikwata omuntu omu ne bimuteekako emmundu ne biteekako kyaji abantu 15 ne babakwata kiyerogano ne bonna ne babagatta. Ndowooza kye kyabadde ekigendererwa kya buli lunaku lw'eggulo, era babadde shuwa nti ndi mu mikomyo oba bazze waka kunkwata, okunsiba oba n'okungattako emisango emirala. Naye nga minisita wa defense ow'oludda oluvuganya, shadow minister, twategeezeddwako era tulina information nti balina ekigendererwa ekyokulaba nti bakwata bannabyabufuzi nga babateekako emisango gino egy'enjawulo okusobola okubaziyiza okugenda obulungi mu bantu baabwe. Naye ate ne exercise gye tulimu ey'okuwandiisa abantu baffe olw'okuba nga abantu bagijjumbidde banoonya engeri y'okulaba nti bakanga abantu obuteewandiisa.
Ndi mu maka gange, poliisi weba enjagala ewandiike ebbaluwa ewandikire Parliament esobole okujja nsobole okugenda yonna gyekoze eki gyempise kubanga procedures za Parliament bwe zigamba. Tetugenda kukkiriza kukangibwa na kutambulira mu mbeera ya kutya. Tetugenda kukkiriza amagye na poliisi kujja kukanga famire zaffe kubakubira amasimu kubakangakanga kubanga sente ziba ziganye kati nga balowooza tebayinza okugondesa omutima kwe kulaba nti bakukanga era bakuteekako entiisa. Tuli bantu abalowooza nti eggwanga lyaffe lirina okufuna obukulembeze obulungi era enfuga ey'amateeka. Ate eyinza okuba y'ensonga lwaki twajoyininga obukulembeze ebyobufuzi ne tutasalawo kugenda mu nsiko nga bwe baakola emyaka 4. Ayo mutambadde nkuba ndabyo wa busoga ate owa Tororo simulabayo okujjako nga waliwo ekibuuzo. Oh, I have also written to the Minister of Defense and of Internal Affairs demanding an explanation on what happened to me, on the intimidation, humiliation and harassment they did to my wife. I have also written to them and also demanding an explanation on all the raids that are going on. As the shadow minister, they should come out and explain if this is the Uganda they want to see, where political space is denied, where intimidation is the order of the day. But as well, they should come out and explain to Ugandans, especially when we are not in Parliament at the moment. These are issues I would have raised at the floor, but now that we are in recess, I demand answers through a written formal letter that I have addressed to them and also explained the situation that they took my family through. These are very sad moments for the country, but especially to attack family members of a particular individual, to involve them in the work they do, in the service they do for the nation. I would not think that they would wish this for their families as well. Nga Minister ow'oludda oluvuganya owa Defense ne Veteran Affairs nawandikidde Minister avunaanizibwa owa Internal Affairs n'owa Defense olunaku olwaleero ku makya mbawandikidde nga mbasaba okunnyonnyola ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga nga ne mbakootingira etteeka lye balina okuyitamu singa baagala omubaka wa Parliament, naye ne mbajjukiza n'abo abantu be bamenye era be balumbye olw'okuba nga babagattika mu misango egy'ebyobufuzi nga balina okuvaayo okunnyonnyola eggwanga oba lyeba eggwanga lye bandiyagadde okulaba. Mbatadde ku nninga era ne mbasaba okuvaayo okunnyonnyola eri eggwanga ku abo bonna abakwatiddwa mu kikolwa ekyokwagala okukanga ffe ab'NUP oba okutuziyiza okugenda mu maaso ne exercise gye tukola okuvaayo okunnyonnyola eggwanga. Tetugenda kukkiriza oba tetunaffe bennyini tetwandiyagadde bakyala baabwe n'abaana kuyita mu ebyo bye bayisa mu bakyala baffe n'abaana baffe. Mutabani wange baŋŋambye yalabye abantu nga 50 bonna nga bajjudde n'atandika okkaaba. Omwana ow'emyezi 7 we baba basobola omuteekako ekyentiisa. Iffe nno ekyo si kye twagaliza famire zaabwe. Tetwagala bakazi baabwe bajje babasange mu nnyumba babafukamize olw'okuba nga balowooza omuntu omu agaanye okulya ssente zaabwe kati balinamu kakabukasi. Twagala okakasa eggwanga nti kuno okutiisibwatiisibwa kwe tuyitamu n'okukangibwakangibwa n'emisango egyo gye tusuubira gye baagala okutukattikako egy'olw'ebyobufuzi tebigenda kutukanga era gwe tuliko gwa kulaba nti tukyusa gavumenti mu mirembe. Comrade Hassan ayinza okuba alinayo kyamba. Banje atubule kino kyatandikibwa kyebatanise naawe kibalekawo nga babakulembeze. A bad morning for Ugandans. My name is Chirumira Hassan, a member of Parliament representing Katikam South.
I'm here to stand in solidarity with my comrades, my brother in the struggle, the Honorable Derek Nyeko, especially on what happened yesterday when we saw military raiding his privacy, his house, looking for guns and military clothes and maybe other army things. Very unfortunate for our country that after 40 years from the Bush War, we are still experiencing barbaric activities of this military regime. If there was any doubt that we are still in a military regime, this is clear evidence that no one is safe. They are going to come to your houses, they are going to plant guns, they are going to plant everything they want because you have refused to eat their money. Very unfortunate for our country. As leaders, we test these activities by the government and by the military. We all know that rules are rules and rules must be respected. But if you are having bad rules, no one is going to respect these bad rules. Tujja kuba n'emputu yonna kubiteekateeka ebyo ebifu. We cannot expect government. If they want Honorable Nyeko Derek, they know where to find him. You cannot raid his home, his privacy, his wife. I mean, really, as leaders, we are waiting for Parliament to open and we present this matter. We ask questions to the government because we need answers as to why this barbaric activity happened in the house of the Honorable Nyeko Derek. Uganda. Erinnya yenze Kirumira Hassan bukalidde nkiikirira abantu abeekatikamu. Olunaku lwa leero ndi wano ne comrade munnange Honorable Nyeko Derek okumugumya n'okubeera nga ate twebuuza ebibuuzo ffenna lwaki ekikola kino eky'obutujju kyatuuse mu maka ge. Ffenna tukimanyi bulungi nti bino ebikolwa byaliwo mu biseera eby'ekiyeekera. Myaka 40 tusevudde naye ebikolwa bye bimu bye bikyagenda mu maaso. Nsuubira nti baakikoze kubeera nga bamutiisatiisa oba okulyawo okugezaako okubeera nga bamukomako mu bukulembeze bwe. Kikola kya butiitiizi era tukivumirira. Kya nnaku nnyo nti abantu abali mu gavumenti bagoberera amateeka. Amateeka era tulina okugagoberera bwe gaba malungi. Naye ate amateeka amabi tetujja kugagoberera. Tujja kubeera n'emputu nnyingi nnyo ku biteekateeka ebyo bye bateekawo. Bw'oba onoonya Nyeko Derek tomunoonya nga munyeera. He is a member of Parliament. Write to the Speaker of Parliament nti njagala Nyeko Derek omubaka wa Makindye East. Tasobola kukugula. Naye bino ebikolwa eby'okujja mu maka gaffe nga mututiisatiisa tetujja bitya. Tujja genda maaso nga tubalaga ekyokukola kuba ffe kitwagala kukomya bikolwa ebyo eby'ekiyeekera y'ensonga lwaki twagala okubajja mu buyinza. So bantu mmwe yonna gye muli mwebereremu ate ne bakomredi mwenna abali eyo. Kino ekyatuuse ku Nyeko Derek naawe kigenda kujjewuwo. Why? Because they want to intimidate you. Tubakakasa nti tuli bagumu nnyo ate ebintu bye tukkiririzaamu tubikkiririzaamu tetugenda kubeera nga tubivaako mpaka nga tununudde eggwanga lyaffe lino Uganda. So one thing I left out, we have all seen ministers and those that support the NRM government put on even military attires. And their houses and homes have not been invaded like they do to ours, even when we put on just our party uniforms. This is very unfair, and it is because the regime intends to use it as a tool to intimidate us. But as well, we have seen those artists and that support the NRM government put on typically army uniforms, and they are moving on the streets of Kampala. No one touches them, no one questions them, because they know that they are supporting the regime. So literally they are above the law. So government cannot come out and claim that we put on army uniforms. These are not army uniforms. We are not intimidated. We shall be ready to face the law. But as well to Afande Onyango, maybe he has Nyeko Dennis. He should prove to the world which Nyeko he has. He does not have Nyeko Derek. I'm in my home.
and I'll be ready to present myself anytime the police writes to Parliament, and they are welcome. They can come and we'll have a cup of tea probably, but if they do not come with proper summons, and if they have not summoned me in the proper right channels, then they will not be in position to take me. We shall not fear them. I'm heading to the constituency. After then, I'll be having an afternoon committee at Parliament, so I'm still going to do my duties normally, and I wonder which Nyeko they are having. Probably Afande Onyango after here is going to come out clearly to explain to the nation where and which Nyeko he has. Yesterday at around 2 in the night, I also got phone calls that they were trying to find ways of coming into my home. That I had forgot. Yesterday at around 2, they were trying to find ways to come into my home, and that is why I called a presser today to make sure that the world knows I am not arrested. If they wanted to come and harm me and probably arrest me like they have been doing, beat me up, I think the world already knows that we are fine, and we are still going to the field to represent our people without fear. Penna tulabye abo baminisita ba gavumenti wamu n'ababaka nga bambala ebyambalo ebyamagye wamu n'abo abantu obuntu abawagira General Museveni nga bambala ebyambalo ebyamagye, naye tulabye n'abayimbi ababakolera gavumenti ya Museveni era babawaana ne babasuuta nga bambala uniform ez'amagye zennyini, naye tulabye n'abe-NRM nga bambala beret eza yero ne ovulo eza yero. Abo tebakwatibwako. Kyanaku nti bo balowooza nti bw'oyambala emyufu ate nga ekkala yaffe ey'ekibiina tebajja kutukangakanga era bajja kututiisa. Basooke bagende balumbe amaka g'abaminisita abo abambala uniform z'amagye olujjudde nga tebannaba kulumba baludda luvuganya n'abantu baffe n'abakulembeze baffe mu bitundu eby'enjawulo. Tetugenda kukkiriza kukangibwa. Tuyina baminisita betwala bemabegako awo, tuyina abayimbi betuze tulaba ne kati abambala uniform zennyini ez'amagye abatakwatibwako. Etteeka teriyinza kubeera nga likwatako bamu na bamu. Etteeka lirina okubeera balance, naye ekyenjawulo ffe tetwambala uniform z'amagye. Naye eggulo ku ssaawa nga mu 8 ez'ekiro nategeezeddwako nti babadde baagala okujja okuyingira amaka gange kubanga babadde bagambye eggwanga nti bannina mu poliisi, nga baagala okunkwata ekiro mu mbeera enzibu ddala oba okuntwala nga bankubye kubanga ensi yabadde teraba okakasa ebyo bye baalimbye eggwanga nti Honorable Nyeko bamulina mu mikono gyabwe. Kyanaku nti poliisi terina intelligence emala, bayinza okuba bayina Nyeko Dennis oba Nyeko Joshua mu kkomera, ng'olwo nno balowooza nti balina Nyeko Derrick omubaka wa Makindye East. Bazze wano bakanze famire yange ku ssaawa 8 ne baddamu kwagala okuteekawo embeera y'emu ez'ekiro. Nze nno mbagamba bwe baba banjagala bawandikire Parliament, nja kusobola okujja yonna gye bampise nsobole okujja. Baapimye muto wange anzirako ku ssaawa nga 5, bamupimye nga baagala okutegeera wawaali, ne bamukubira nga bamugamba tuli wano ku kasomero okumpi naawe, Honorable alina ssente zaatuwadde tukuleetere mu kiro ku ssaawa nga 5 ez'ekiro. Olwo lonna bakola ki? Bampima wawendi basobole okukwata muganda wange basuubire nti yagenda okujja okonkona ewaka ewange bamugulira. Oba onoonya Nyeko, tonoonya baganda be, tonoonya mukyala we, tonoonya mutabani we, onoonya Nyeko. Yita mu procedures entuufu. Muba munjagala muwandikire Parliament, nja kusobola okujja. Naye bino ebintu by'okukangakanga oba baganda baffe oba abantu abatwetoolodde nga mulowooza olw'okuba nga tugaanye ensimbi kati musazeewo okutusiba, awo nno mwerimba. Era vaayo gamba abantu Nyeko kigoolina. Nyeko Derrick ye waali wano akyakiikirira abantu be ab'e Makindye.
tukirabye wano emirundi mingi nga tuvaayo nga tuvumirira enkola ey'enguzi, naye naffe bennyini tuyita mu kusoomozebwa okw'enjawulo kubanga bagezaako okutugulirira nga nno nze bagezaako n'okungula obuwumbi 2 obuwumbi bw'eggwanga 2 paka n'olunaku olwaleero tuyina abantu banamagye n'abakungu mu gavumenti abatutuukirira nga baagala okutwogeza okututwala ewa General Museveni oba nga batugamba tukakkane tubeere mu byobufuzi ebya bulijjo normal politics nga bwe babadde babitwala, tugane kutwala nsonga z'abantu serious. Ensimbi zino nno tuzigaanye oba tubakubye ekimmooli emirundi mingi, naye ate waliwo n'obusente obujja ife nno tuli kirini tetubukwatangako oba ndowooza ekyo kibabojja omutwe. Ekibabojja omutwe ne basalawo okutandika methods eziri mu aggressive okulaba nti batukangakanga batusikirize okwogera n'abo abantu tomanya abalina offer ez'enjawulo ze batuleetera. Oli ku Shalom Television Uganda, Dr. Enza Mzemba Denkuwereza, tulwana makanga Honorable Nyako Derek ensonga ozibulidde ezibadde zitambula kugambe oli ku Shalom Television Uganda, ku Shalom TV Dr. Enza Mzemba Denkuwereza omubaka w'Emakinde East Honorable Nyako Derek ensonga azogedde bulungi nnyo nyine ddala agambe nti tugenda kubeera nga tukkiriza okutukangakanga tulina okwambala enkofiira kubanga zaffe okitegedde mweraba.